Ekindeso olwaleero okwogera ku nsonga ya Jengo. Nabbi omukazzi, Kojja Kimbowa, banange nga mutabusi. Naye banange gamba buli bannayuganda obufere buli mu bantu. Kati Kojja Kimbowa, ku ddagala ly'amaanyi g'ekisajja ly'otunda, n'obwa osimanyanga eddagala simanyanga eriwonya ebizimba mu nseke, nga wakola this sentence tuko kubajja omwana miliyoni lunaana. Kojja Kimbowa, eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ly'otunda terikola nakkola. Osekula ebisiriiza wano oliguza abantu basiba beemulugunya ebiddagala byo tebikola. Osinziira otya okudda ku mwana wa munno mulekwa ng'omubanja miliyoni lwenda nga wazijjawa? Wazijjawamu obudomola obwo bw'otunda obwo bw'amaanyi g'ekisajja obw'enkumi ebbiri ebbiri. Kati osonda otya akadomola mbu omwaka ziba ziweze miliyoni lunaana ng'olunaana olumanyi? Nabbi omukazzi, ate kati gwe Nabbi omukazzi, ekisooka oli mufere. Gano ge mazima masenge gy'oli mufere, kuba obufere mwabukolanga babiri ne pasita yiga nga gwamusomera ddiru ng'olina obugere bw'embuzi. Oli mufere. Kati Nabbi omukazzi, kasigoko k'osulako wali eri e Kasubi, wali nga ku Masiro, ani atamanyi Nabbi omukazzi ani atamanyi Nabbi omukazzi w'osula? Wali eri e Kasubi, wali ku Masiro awo w'okkirira mmanyiwo, w'obeera ne muganda w'oyo Beti Namisinga. Awo w'osinziira n'odda ku mwana wa munno, ku mwana w'omugenzi, n'otandika omugamba nti omubanja miliyoni 12 nga wazijjawa. Nga wazijjawa ziwawula pasita yiga, nga wazijjawa Nabbi omukazzi, nga wazijjawa miliyoni 12 okwagala okubba emmaali y'abafu. Ate Nabbi omukazzi tewandibadde ggwe kudda ku mwana wa munno kumulemesa bulamu. Mwagenze ne mupanga abawala nga munaana, mbu bonna balina abaana ba pasita yiga. Musajja wattu Jengo ali overwhelmed tamanyi kyakkola. Buli ttaamu mumuleetera abaana musimanya bonna bamulekwa. Abaana basukka n'asatu. Bonna baali abasasulira fees ate nga mulina okukwakuliza buzibu nnyo. Owange asomera kakadde ka mu kitundu, owange asomera bubiri, owange asomera 800. Omwana mwagala ssente azijjewa? Mwagala ssente azijjewa? Temukomya ku ekyo, musajja wattu abaana kuyimizaawo legasi ya taata we. Musajja wattu kyaki emutabukidde, ttivi emutabukidde kati muvaayo nti mumubanja? Ssente nga mwazijawaze mumubanja? Nabbi omukazzi liyaleeri. Nabbi omukazzi, miliyoni 12 nga wazijjawa? Nabbi omukazzi, basimanya nga waziwola, basimanya nga ogenda zitwala, basimanya oyagala sheyazzo mu kanisa. Kati Kojja Kimbowa ne Nabbi omukazzi, eyo kanisa eya pasita yiga gye yazimba w'ogibaliwinga, olaba gwe ngerimu miliyoni 8 okumanya nga bantu ngo muli babbi? Mwagala twala property eri mu buwumbi n'obuwumbi mbu mugitwalira miliyoni 8 mbu buze mubanja? Ye bannange, temukimanyi nti n'omuntu w'afa afa n'omusango gwe? Wemba mwali muzibanja taata ono ye yazeewola? Muli ku mwana omuto bambi alabirira baganda be, abaana bangi, musajja wattu akwata essaala. By the way, era bambi simanyi abakulembera abasumba, naye omwana oyo yeetaaga support really. Like yeetaaga support, oyo mwana yeetaaga support kuva taata we yafa. Omwana ayimirizaawo ekkanisa, ekkanisa tekyali mu circus, ekkanisa tekyali kiduula. Omanyi twali tulina ekiduula kyaffe? Omwana akwata essaala n'asaba ne yeegayira Mukama, alabirira abaana ba taata we, abaana bangi, mwana muto alina obuvunaanyizibwa. Kati buli kamu kalina mukaagala mwekobanye ne famire. Mukubanye ne famire mbu mwagala ekyapa ky'ekkanisa, mwagala ekyapa ky'ewa. Kyokka okumanya nga Nabbi omukazzi oli muntu muzibu nnyo. Wano bale yiga we yafa, mwenna yiga yali mulwadde nga tewali alinnyayo. Kojja Kimbowa pasita yiga yakwesiga. Obulango obwo tebuva ku ABS, simanyi nakumanya oba wali osasula. Musajja wattu nga akwogerako buli mu kifa kye, simanyi ekyokifa tewerabidde. Era ndowooza agenda kufa akwerabidde, yafa akwerabidde ddala. Nga bambi musajja wattu akolera obulango ng'akwesize nga mukwano gwe. Kati omusajja yafa muli ku mwana we mumuzoganya? Amazima ddala Abannayuganda, lwaki abantu lwaki mulina emitima emibi? Muli ku mwana wa munno mumuzoganya, mwagala otwala ebintu bye mugagawale? Simanyi nakumanya. Era Jengo bambi mwana wange, nkusabirako muganda wange, ensi si nnyangu naye buma. Nabbi omukazzi na buli omu abali abaagala otwala ebintu bya pasita yiga, temugenda bitwala nga wetulifa abaleekaana. Ffe tuleekaana, tulina emimwa gyaffe, temujja twala bintu bya mwana, temujja twala maali y'abagenzi. Era kkooti wetulira nti simanya ng'omusango gutandise kuwoza, ani alina obuvunaanyizibwa? Mugenda okundaba ku kkooti n'ab'ekiruyi kyange, tugenda okubeera wali nga tusaakaanya, tugenda n'okusasula balooya tuyambe ku mwana. Muli ku mwana obutamu mumazeeko emirembe? Katunda kizigo kyange, oba abaagala ekizigo? Mbebaza obwagizi ennaku zino mumpagidde. Ekizigo tekiva mu kkubo, swi wiiki emu kiba kyatandise dda okukolera. Mujje mugule ebizigo naye lwakuba naawe Jengo.
Jengo kakuleke sinjaga mancho ni mfele jaku dideda na yenga pasta iga mumuleka umule mirembe mwe kumali yaba nabe buli omu aliye yomuli kumwana omuto mwana ino vuna nziwa unji musingano kwa shitaibo yalina mumuli kwa mumuze no mumuze li msajia watu wakoze tacha aina nabi iso tacha aina nabi tama Sarah Henze ambagala nyo.